Ensonga ya kemikemu gye bayita Clorox ezadde obuzibu oluvannyuma lw'okuba nti abamu bagitebereza okuba nti erwaza Sirimu HIV nti ereeta HIV. Bw'oba tolina mutima mubi, vidiyo eno giweerezeeko ne mukwano gwo asobole okubeera alert. Sisobola kusirikira kintu kye ndabye bannange nga kigenda ttaasa omulala. Kambabulire baganda bange sijja kusirika, nja kuvangayo njogera kyo kye nteekeddwa okwogera. At least ntaaseeyo abantu nga babiri. Kimala. Bamikwano, nali ntambulatambula wano nesanga vidiyo oba yali yatiifatiifa. Ng'agamba nti omuwala yazeeyo Uganda ne bamukebera ng'alina Sirimu. Ne bamubuuza nti Sirimu wamujja ku ki. Nga naye tamanyi gye yamujja. Nabadde ntambula nesanga mukwano gwange oyo ng'ayogera ku kigambo kye kimu nti bannange Sirimu akwata okuva mu Clorox. Nadduse bunnambiro mpaka ku kikebe kya Clorox nga sisangako HIV ne AIDS. Bannange mbabule temukwata mu Clorox. Mwewala okukwata mu Clorox baganda bange. Ne bwe bamukusibako at least nga temukwadde giravu zikwata mu kaveera at least oyambala akaveera. Ensonga ya kemikemu gye bayita Clorox ezadde obuzibu oluvannyuma lw'okuba nti abamu bagitebereza okuba nti erwaza Sirimu HIV nti ereeta HIV. Era kino kitaddewo akajagalalo kangi nnyo, kitaddewo obunkenke bungi nnyo mu ba house managers. Era nga videos nyingi nnyo ezibadde ziyitingana nga ziwoninga ba house manager okubanga tebaddamu kukwata mweno kemiko, era nga babagamba nti bagenda kuba balwala Sirimu. Era wano kitaddewo paniki ya amanyi nnyo mu mitima gy'abantu abamu, era nga abamu batandise n'okwekubira omulanga, abala batandise n'okulaama, batandise n'okubira famire zaabwe nti wenkomangawo nga nina Sirimu manya namujja mu Clorox, bannange ye tugenda kukola tutya. Waneno kwe batadde n'okukubira gavumenti omulanga eberenga ebayamba eyogereko ne bana abantu bajjewo kemiko eyo kubanga ebalwaza Sirimu. Kale katubyogiriwo munnange ye kemiko eno okubanga erwaza Sirimu, kino kikyankalanyiza ba house managers bangi. Nze nabagamba nti nno baganda bange nga tonnaba ku recordinga video yonna, sooka omale okugyekkaanya, sooka omale okugiyitamu orisearchinga ku kintu ky'ogenda okwogera omanye kigenda kukukosa kyenkana ki. Era ne mbawoninga ne mbagamba nti nno eno mu nsi ze tulimu ezebula ya miscommunication nkiddamu misusing of machines nga kw'otadde n'essimu kompyuta, munnange bireeta ebizibu. Era nga miscommunication esobola okusibisa ebbanga lyo lyonna mu nsi zino ez'obuwalabu, okuta obutambi obw'obunkenke obuteeka abantu ku paniki nga tobuyinaako wiino, munnange buleta ebizibu. So nga tona recordinga katambi ngako, munnange soko kalowoozeeko kubanga yatandise akatambi kano tannaba kumanyikibwa, naye munnange bangi basobola okufuna obuzibu nti product oba company ekola product eno bwegwa kwako akatambi bagenda kuba basobola okubanoonya lwa kutanishinga linnya lya company na kwonoona insi ze mukoleramu mannya gaabwe nti babalwaza HIV AIDS. Kati nno nze muno kye ndabyemu kiri kimu, lulimi language, ndabyemu lulimi kye kizibu. Kubanga bw'oba okebedde ku kikebe kino, kuba nze mbadde nga sikisomangako okukimalayo, bw'oba okebedde ku kikebe kino kikubuulira emigaso kemiko eno kyekola, ebirungi byayo n'engeri gy'olina okugikozesaamu. Era nga ebimu ku birungi bakugamba etta buli kawuka including HIV-1 virus. We tugamba HIV-1 virus keka akawuka akalwaza mukenenya, akalwaza Sirimu, akadestroyinga immune system y'omuntu yonna including the white blood cells ezina okubanga ziwanirira omubiri gwo, ezina okubanga zirwanisa obulwadde bonna bonna, ezina okubanga zirwanisa buli kawuka konna akajja mu mubiri gwo, yeyo virus. Naye bakugambye nti bw'okozesa kemiko eno esobola okukatta etta buli kawuka konna
eno chemical era ne bakubulira nabatya boyino okujikosa wabula tebagamba intino erwaza HIV AIDS gwe webuze nga tonna bakujja mu biyumba abo abakozesa chemical eyo bonna singa sibalwadde munange singa balwadde mwandi tute obudde ne musoka ne mukola research ne musoma ko obulungi nabasomesa ko ku Clorox ne mbagamba mwe abakozesa Clorox ne mbabulira era wano babagamba nga tonna bakubanga okosa Clorox tomukozesa nga ali pure soka omu diuriting dilute beranga omutabulamu amazzi musanule obache kitegeza mulimi oluganda mujabulule teka muko kutuzi tokozesa pure kubanga kemikeno eyochia atenga kemikeno esobolo kulwaza skin cancer olwa ingredients ezirimu ezamanyi kemikeno eri asidiki era nabasomesako nembagamba bwoba tujukozeseza bulungi esobola okukulwaza n'omutima n'otuuka ekiseera nga tokyasobola kussa bulungi lwa kemikeno nembagamba kemikeno erwaza omutwe nembasomera ebintu kemikeno byekola na watya woyina okukola ki okubanga ojekuma nembagamba gwe batasobola obogenda kujikozesa kyoyina soko okukola kwe kwambala gloves n'okuteekako mask as a must wekuma okubanga togisa giteeka munda kubeeranga ekulwaza munda kwekuli n'okubanga ekwonoona olususu oba okukulwaza olususu era ne mbagamba nga gwe omaze okugiteekamu engalo kyoyina okukola naba engalo n'amazigo aganyogoga ennyo kwata ebizigo ebya vaziliini obeeranga weteekako ebizigo emikono gyonna era nabagamba nti gundi eno gy'onookoma okugikozesa kemiko eno ekiseera kijja kutuuka ng'obeerawo ng'owulira omuliro gukwokya omubiri gwonna n'ekibannyonnyola era ne mbagamba you people abakozesa Clorox mubeerenga munywa nnyo amazzi ne mbagamba mubeerenga munywa nnyo n'amata ebyo ebintu ku mukebe guno kwonna kwebiri n'engeri gy'oyina okwekuumamu okulaba nti kemikeno tekutuusaako bulabe wabula ekyokulwaza sirimu munnange si kituufu era temuddamu kugitya wabula muyige buyizi engeri ntuufu gy'oyina kubanga ogikozesaamu ndowooza ekyo tukimaliriza baganda bange naye nga bu video obusakulatinga nti alwaza sirimu munnange ekintu ekyo si kituufu kemikeno yakukiliininga ewaiteninga ejjamu amabala n'ebintu ebirala ye kemikeyo muddeyo mugisome bulungi mugikolako research amala wabula nga kamberekereze nga tonnama kubanga osubscribinga mugana wange jangu obeere nga osubscribinga olikinge okomentinge atera embagala nnyo bwe ntyo nenyongera okujjukiza mbanaffe abaludde ndagoda events gwe wenna ayina omukolo oyina mukolo kigwa kwanjula birthday kumanyagana kwa lula balongo oyina kufirwa ng'oyagala omukolo gwo gubeere ng'embaga mukwano beera nga weekwata Ddala Loden events ojja kuba nga te munnange etewejjusa akukolera decoration yonna gy'oba weetaaze mu kalazi ez'enjawulo akwambaliza abagole asobola akukwatira vidiyo akubira ekifaananyi ekirungi mukwano weekwatewekwa Ddala Loden events omufunirako enamba y'essimu eri ku screen yo ate munnange ojja kuba ntewejjusa ayina decorations ez'omulembe nga w'olaba ebimuli bwe biyitiŋŋana genda ku Facebook osobola okuba ng'ate oyongere okumufollowinga oyongere okuzuula ebipya kuba omwana yayitiridde yazze kulema tobeera okunoonya mutimbi tobeera okunoonya mukwasi wa kifaananyi kirungi weekwate munnange Roden Ddala events ante tojja okubeera nga weejjusa mukwano gwange.
Mm-hmm.